okusinziira ku lifestyle katusubire mule bulungi nnyo okulaba mugamba ki mwebale kubeerayo tulina Rose Constructions kusonga z'ebyokuzimba nze wasa Emmanuel Rose Constructions ejja kuzimbira ku 0788847495 banoonyeko mukonekitinge Jacob omutuuze finally yasobodde okubanga ali nominated okuvuganya Haruna Kyobe eri ebunnamwaya gyava ndoza kuba LC3 yes yagenda okuvuganyiza oluvannyuma lw'okubanga okusaba kweyogedde ticket ya Nuupu mu tebaagi mumye ye bw'agamba naye agamba nti yalaye bamuluyisa nga bamwetolooza naye nga tamuli agasa okufulumagalaga nti ye ne Kamiri ne Akalifa Agalaga ne Victor Kamenyo abo tebaakwata ku ticket era babagobera mu budde bukyali newakubadde yagamba nti yalaye bamuluyisa n'asalawo ajjenga independent naye Amidst yeebaziza nnyo Eddy Kenzo amukwatidde million 5 z'amuwadde ez'okuba campaign azenga independent at the same time Eddy Kenzo amukwatidde million 5 ez'okubanga munnange akuba campaign eyo akasooka n'omuntu okuwera million 5 muganda wake abakwadde omuja abakwadde omusimbi guli gwennyini ogutali gwa kusaaga alona omukyala gweyagadde kwamuyita oba yamuyise Zaina Kuruga oba Aisha Kuruga like that yakoze linya Kuruga nga we Germany yamuwayo naye milioni era nakkiriza nti abantu bamusondedde neyeegaana emboozi za mwana muwala onnwaji badde nga bamusibako nti kyandibe kintu kye n'akyegaana n'agamba nti si kintu kye naye n'agamba nti era agamba nti what come may alina okujja oba Nuupu emumye oba emuwadde yagenda avuganya ebunnamwaya omukulu oyo Jacob omutuuze akuguzibwe naku zino zonna zonna abadde on the wall abadde ku lutalo n'omukulu Eddy Sendi mukozi muni wali ku Dembe FM ekyo kyano okuwanda ababiri omu akola Africa Corner etandika saawa 10 ndowooza oba mwenda omulala n'akola Toka Ntoko etandika saawa 4 kati ono Eddy Sendi saawa 7 z'ava ku redio obali dakika ze bagattagattamu akitegeeza saawa nga 7:20 abafuluma ku 7:20 Eddy mukulu oli Jacob aba yingira buyingizi kitegeeza bayisinganya bayiza kuba babeera okukoba munda ositegeera naye bano bona abadde atwo buli omu takkiriza munne oli alangira munne kufuna 300 simanya biki biki kega bajintalo zaba okumala wiiki namba muzitegeere zibaddewo naye nga fainale ono yewandisiza era waali agenda avuganya kuba LC3 eyetayete yekyakyogedde.